agaka gwawo gano gali kuosha esawe neno wenzijide kati kusawe no kumpewa omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu avudde mu bigambo binakakasa anti magere polisi jeri basigazza Robert Kyagulanyi wabula Bobi Wine ali katwe ali mukusimba bitooke mu binnya ebyakula ne biwola kakati gwabadde tanaba kufuna update yenu ke kukemba denzize okukuwa kati gali kuosha ka video kanka kuterewo nawo kakase ki ekigenda maso mu gwanga They thought they could stop him. He's finally here. He's finally here.